Abakulira ebyokwerinda okuli poliisi n'amagye sabiiti ewedde batongoza kaweefube w'okuwangula bannakampala engeri gye bayinza okwerindamu abatujju abatiisatiisa okola obulumbaganyi ku Uganda era mu bitundu ebimu. Poliisi yanyweza dda ebyokwerinda okusobola okwetangira obutujju buno era ezze ekubiriza bannansi okusigala nga bakkakkamu n'okubeera abeegendereza nga bazze mu bifo ebisuubirwa okukolebwamu obulumbaganyi. Mu lukungaana lw'abannamawulire olutuula buli bbalaza ku kitebe kya poliisi e Naggulu, omwogezi wa poliisi mu ggwanga Fred Enanga ategeeza nti wadde eggwanga lya Bungereza lyagaana okubabbirako mu kyama ku bulumbaganyi buno, abalina ebifo ebikungaanya abantu abangi abeesuliddewo gwa Naggamba era bamu bakyaganya ebiragiro by'ababyokwerinda balabuddwa nti akadde konna baakukifuuwa nga bakiza munda. Era bakomanda mu kempi twabakubiriza nti ng'enkola ey'emabega bagende nga ba nga bawandiika banogoleyo ebizimbe businesses ezitatambulira ku nkola ya kunyweza security, balete list eyo tujja gisoma ne banaabeera akedi oba kampuni nga 10 tujja zisoma wano abantu bamanye nti akedi ya mwami enanga eri wakati teina security emala era tukubiriza abantu obutakola ki obutagendayo. So ekyo tujja kikola lwakuyamba bannayuganda ate naawe kikuyambe. Mu kaweefube okulwanyisa kamingya ka ADF akasinza mu bibira by'e Congo ne katigumye bannayuganda, Fred Enanga akasiza nti waliwo omukulembeze w'abayeekera ba ADF gwe basse nga yabadde awo ebiragiro eri abayeekera ne bakirimbula bannayuganda. Komanda wa ADF ono yatiddwa amanyikiddwako erinnya limu erya Lubanga Kene. Ono yatiddwa n'abalwanyi be basatu era aba UPDF basobodde okununula emmundu eziwerera ddala bbiri omuli n'emmundu ekika kya Lukebe oba Lujegere. Emmundu eyo ebeera ya mutawana nnyo. Ekikwekweto kino kiraga obumalirivu aba UPDF awamu ne FADAC bwe balina mu kulondoola abajambula bano aba ADF. Kino kiraga nti ne bwe baneekweka batya aba UPDF bajja kukola butaweera okulaba nti babazuula gy'aba beekwese bakwatibwe. Mu disitulikiti y'Entoroko, poliisi n'amagye baleka abantu 30 bwe bagombyemu obwala ku bigambo abantu babadde bateekateeka okwegatta ku bayeekera ba ADF. Ate emabegako awo twali twafuna amawulire agalaga nti mulimu abantu abaali bateebereza okubeera abayeekera abaalabikako ku kyalo ky'Ennyabweya n'ekyalo kya Muhwezi mu disitulikiti y'e Kabarole. So kiba kitegeeza nti mulimu abantu abateebereza okubeera abayeekera mu kitundu ekyo. Mu ngeri emu omwogezi w'ekitongole ky'amakomera Frank Bayine ategeeza nga waliwo abantu ababbye emmere eyabadde etwalibwa mu kkomera erimu okuliisa abasibe nga kyadiridde mu lokebadde egitambuza okufuna akabenje abadduukirize mu kifo ky'okutaasa ne basalawo okunyagulula emmere eno. Ebyembi twafiirwa driver waffe naye ebyokufa kw'omuntu tebaabiriko. Tebakola balina okunyaga ne banyagira ddala ebintu byonna ebyali mu loole. Naye ndowooza n'amajaani bandika tute naye kubanga ebisinga byaffe gwali bunnyo soya bini kawunga bijanjaalo. So n'olwekyo nsaba nkubira omulanga nti gwe bw'oba omanyi baakuguza oba gw'oli omu kwabo ababba komyawo bye watwala. Ate yo poliisi y'ebidduka erabudde abantu abasimba emmoloka zaabwe mu bifo ebikyamu ekiviirako abatambuza okukola obubenje nga kino kidiidde omusuubuzi w'omu Kampala amanyiddwa nga aponye okutomera ekimoloka ekyabadde kisimbye ku kkubo n'afiirawo. Kyemulaba nga tekitambudde bulungi mujje ku headquarters za traffic enatete ku 4th floor room 74 mwe muli omupoliisi akulira abo ab'empisa akwasaganya empisa ku nguudo. Fena nga tuli awamu tusobola okulwanyisa obumenyi bw'amateeka ku nguudo. Obubenje bungi buzze bugwawo mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo nga buva ku motoka esimba ku makubo nga nagye buvuddeko poliisi yategeeza nga bwegenda okukola ebikwekweto ku makubo ekwate motoka yonna nga nnyini yo talina bubonero bwa ku makubo bulabula
intu waluwe muruka imide murugudo. Pausiano mchibi, BBS Terefayina, Gambuuze.